Bashir Kayemba, wona abadde atemera mu gy'obukulu 21, era nga muvuzi wa bodaboda ku stage ya gripper, yasangiddwa bakeze ku ssaawa emu ey'okumakya, nga yattiddwa mu kiro n'asuulibwa mu kibira ekimanyiddwa nga kya musenyi. Nga bamaze okumutta, abatemu batutte ne piki piki ye. Twakomimula wano saa zaadde nga 12 nga tulya naye ffene wano, kati byafunye piki ya munne munne n'amuwamu piki ky'ogenda okukola ki? Okuvuga. Saa twakomyeko mula wako. Basa ezo twazemu munoonya ku ssaawa nga 2 ez'ekiro nga talabika. Waliwo munne yamuwadde piki n'agimuwa akole. Naye munnange ne buziba ne tumunoonya, bweda tumunoonya. Bwede tuli awo ne batugamba nti ali eno bamutidde eno. Bamukubye ennyondo. Ennyondo yiri wali? Yiri wali. Piki ne bagitwala. Baba boda boda babadde tebasalikako musale. Banenyeza nnyo poliisi mu kitundu kino olw'okulekanga abatemu ne bataayaaya era ne bawera okufiira ku ntemu yenna bwe banaakwatako. Omuntu ne bamutta naye ate poliisi nejja n'etaasaaba. Naffe kitunyiiza. Ne batwagala tukwate omumpi naffe tumuttirewo nga bwe batutta. Oba naffe bennyini ababooda tulabika twekolamu omulimu naye tunaakwata. Baliwera omubbi ogwo baakwata. Bannange ku baboda tunaakwata mututaase. Baboda munaffe. Yo poliisi nga bulijjo omulambe gututte mu ggwanika e Masaka era n'ekakasa nti yakugenda mu maaso n'okunoonyereza ku ttemu lino.